Familia ya chagulani ya kaka walada. Bote baina na Facebook kula yivu. Babi lekera mwembwe zita ina mirimo. Bobo wainya veda busabala balansi inga bita bobie. Kakati osubira otya gwe Munnayuganda mpuliriza. Omuntu ya gaga wala. Okukulwanirira. Obo kulwanirira gwe. Gavumenti gwagambye nti teyagala ogaggawale. He plainly said it. He's rich. Naye gavumenti teyagala mwe mugaggawale. Kino nno kiraga nti Munnayuganda asigadde ku bubwe. Don't expect anyone or any politician to come and fight for you to change your situation. Never think that those people receiving fat salaries, driving posh cars, some are driving bulletproof cars. Mind about your suffering. In fact, okubona abona ku lyesanyu lyabwe. Awatali bantu babona abona mu Uganda opposition iteba na position. Nkiddemu. Obutaba uwo babona abona mu Uganda opposition iteba na chifo.